Nkwanirizaako Urban TV ekiro kya leero kubuuzaako wenna gy'osinzidde okubanga ngenda kulaba program National Agenda za bike nzeetera Kaaya okugikwanjulira lunaku olwaleero ne wiiki yonna okuva lwe yatandika mubaddemu amawulire mangi. Of course ag'ebyobufuzi mangi, bannadipi tuwulira ebiriyo, waliwo ekiwayi ekigamba nti nedda mwami Mao ateekeddwa okubanga atuleka tulonde abakulembeze abalala. Ekiri mu FDC lunaku olwaleero ssentebe w'ekibiina mwami Birigwa atuuzizza olukiiko olw'abannamawulire wali eri e Busabala n'agamba nti awadde olunaku lwa nkya lwokka akulembera ekibiina ekyo oba pulezidenti waakyo Oweekitiibwa Amuriat ne munne Ssaabawandiisi Nandala Mafabi bafulumye embagirawo abavubuka ye bayise bakifeesa oba abaabayaayi bave ku kitebe oba si ekyo olukiiko lwa National Council olina okutuula ku lunaku lw'okutaano terujja kubeera ejja ddusazaamu. N'ebirala bingi ebigenda maaso olunaku olwajjo minisita w'ebyamawulire yategeezezza nga bwe baatuula ku mmande kabineeti n'esalawo okwongezaayo ekisanja ekya oba okwongezaayo ennaku 18 abasentebe ba LC 1 ne 2 okusigala nga buli kye bakola kikyali mu tteeka tisinga ekyo kiba tekikoleddwa bye bakola bibanga ebitali mu mateeka n'ebirala bingi ebibadde bitambula. Olunaku olwaleero twalanze nti tujja kubeera ne nankulu wa Kampala mukyala Dorothy Kisaka, tetugenda kubeera naye olw'ensonga eno n'eri naye nga National Agenda egenda kutambula era ensonga za KCCA tugenda zitambulirako nnyo nnyini ddala. Nina omwogezi wa KCCA mwami Kasiat Nsabo babuzeeko. Seo mwami Kaaya, nsanyuse nnyo ekyensusa okulaba nti ompise ku programu yaffe eno eya National Agenda n'okutuusa ku bakulaba abalabizi bo n'abanakampala bonna n'okutwaliza awamu bonna abaturaba mu ggwanga lyonna kubanga Kampala kye kibuga kyaffe ekikulu abantu kye bayita sitting room w'eggwanga Uganda. So nze ndi wasanyu ino okubeera nti ndi ku programu eno nga nze kurepresentinga nankulu w'ekibuga Madamu Dorothy Kisaka era bwangambyeko ntajja kusobola kuwa emirimu emirala gituuseeko ningamba maama totumide wesitukidde nzuuno wendi neera abaturaba njaga kubabuuzaako bakulise kyona kye batuusaako engalo neera nyongera okubakatiriza nti ffe wetulinga KCCA okulaba nti ekibuga kyaffe ffena tukyenyumirizaamu kusinziira ku ebikolwa na service delivery oba okutuusaako empeereza y'abantu gye tugenda okusobola kubaweereza kusinziira ku ensobola yaffe n'ensimbi ezigenda kubeerawo. Ewaawo onaliba limu ezo sebo babuuzeeko sokera ddala okwebaza Katonda nti nze mpitiddwa ate n'omu ku basajja aboogezi ba institution eziri mu Uganda mwenyumirizaamu nnyo era twamufuna mu KCCA nakkiriza nti ddala tufunye omwogezi agenda okutwala ekifaananyi ky'eggwanga maaso newaffe nno yaliyo munsike y'ebyamawulire n'ebirala era twamumanyira ate akatwala ekitundu mwembeera ze mutwala njagala okwebaza Katonda nti sebo nayitiddwa era njagala okutumira nnyo abantu bange manyi nti kwe bali balaba mukyala wange maama nkutumidde era nkwebaza olw'okundabirira obulungi njagala okwebaza bannakampala bonna kubanga bampa obuvunaanyizibwa ate obusukkuluma ku bubaka bwa paalamenti bampa okulaba nti nkulira enzimba enzirabiriza y'enguudo mu Kampala yonna kati sikyali wa nakawa yokka mu by'enguudo ndi wa Kampala yonna ate ekibuga ky'eggwanga awo wenyini nowengenda n'okutandikiraawo njagala okwebaza Katonda nti abantu bange ab'enakawa twasobola okulonchinga ekimotoka kya kasasiro ekisoose kuba nti kya mukulembeze bukulembeze okuyambako okulaba nti ekibuga kyaffe kiba ekiyonjo. Twagula ekimotoka nga kikikoperere wabula ekimotoka kya kasasiro ekiri specialized nga kyakuyola kasasiro era kitwala tani mukaaga eza kasasiro tani mukaaga no si kitono every trip si kitono
era nga njagala okwebaza kilo kakaga kilo kakaga twapima nga tinu tejudde nnyo kilo kakaga yo motoka yenyini ya kilo kakaga ate n'ebyetikka bya kilo kakaga kakati motoka yo nango ojipimye evamu kilo omutwalo gumwe 12 byokola bibyo bya mbaka wa parliament yo babya kesisi omani tuina obuzibu bulibumu nti government tewadde bitongole bino sente zimala niwankwadde nti tugezaako nnyo okulaba nti tu fenga parliament tunyigiriza nti kesisi mujiwe sente kesisi mujiwe kyekibuga kyeggwanga muve ebitundu 7-10 ezidukanya eggwanga nebadde appropriation negera nenga government yegamba tetuyina sente era nebatusala kati awo newajjawo obuzibu nti fe abantu batugamba kasasiro mungi tetusobola kusasulira kasasiro sente nyingi nobanga gwe tolina kyakukola kubanga ate opponent wo ye bamuvujjirira najja n'abeera ku ground all the time kati nogamba kiki kyensobola okukolera abantu kuba nti basiima nga nti aa kanyingire mu kasasiro ono tweyonja tukendeeza endwadde kanyingire mukubatwala mu malwaliro kangula ambulances niwesanga kansomesa abaana ebyemikono niwesanga nti okola obuweereza naye nga ate tebwandibadde bubwo n'olwensonga nti waliwo gap nene nnyo mu gavumenti nti gwe ojja n'ofundikira n'osigala nga osaasanya ensimbi ezandibadde ez'okozesa ku bibyo naye ate n'ozigabanako n'abatuuze mu ngeri bwetyo njagadde nga sinaba kutandika ne mwami Simon oyogedde ku kakiiko k'okuliraako ebyenguudo mu Kampala katulaka babaka ba palamenti nankulu atuulako lord mayor atuulako ne ba mayor ndoza ba mayor town clerks bonna batuulako banna Kampala olwali bakyalina ekibuuzo baawulira sente ezafuluma naye ebinnya mwateeka mu ttaka kakati kyekyali ekyokuddamu ekyamaonna nti baateeka mu ttaka ge mazima waliwo ebinnya ebyakolebwa naye naffe twasaba ripooti era olunaku lweggulu twabadde tuzze kutunda mu ripooti naye netugitulamu nga tekolaki teweera bulungi nnyo era ntubagamba nti ripooti tetugenda giyisa performance report otegeera bulungi nnyo yerimu ne accountability performance report nga yabaani sente ezabaweebwa financial yeri okukola ku nguudo okuddaabiriza enguudo tezaali nno biliyoni 6 zokka zasukkanamu ontegeera bulungi nnyo kati ate zino 6 pulezidenti aleme okutulimba nti yazituwa zaali mu bajeti temwazifuna tezaali na 6 zaali 5.6 zaali mu bajeti anti waliwo kiri zaali mu bajeti naye tezajja zajja naye zasanga okusinziira ku bano abatugamba zasanga waliwo ebizibu bingi ennyama banja ate nezisanga nga n'ebinnya byali bingi nnyo sebo Mpala njagala okutegeeza singona obonzikiriza okwogera ku nguudo in totality nti tulina enguudo kilomita 12-10 kati wetwogerera okusinziira ku ripooti gyetwafuna bakakolaku kilomita 6-54 naye kwezo 6-54 ebitundu 7-10 zonna zaakaddiwa ziwe ez'emyaka 2+ ziri myaka 3 oluguudo tuba tulidizayini nga lubeera ne design life nti oluguudo lujja kubeera lwa myaka 15 naye kakati oluguudo luli mu myaka 2 kitegeeza lwayitako dda nga woonaogula emmotoka nti gavumenti erina polisi nti emmotoka eguliddwa ekola emyaka emeka 5 erina okukola ki okuba nti eggibwawo kati enguudo zaffe tetuzijjawo mu myaka 15 zisigala zikola ki zikola nowesanga nti ebiraka bikola ki tutuba ebiraka okubiwa nekiraka ati wali nekijja tona okuba wali nekijja kwegamba twetaaga okurivampinga enguudo zaffe awo waliwo ekintu kyentunuulira nti ebiwandiiko birina kyebitulaga records nti oluguudo olwabalintuma oluguudo olwa Sapporo Kaggwa lwakolebwa mu mwaka gwa 1995 meaning mujja mutunuulira nti Sapporo Kaggwa lifespan yalwe weddeko lwaki tulinda ebinnya bimala okujja ekyo kesisi tekiina era wenatuuse nga nfunye owa chairman ku lunaku lwennyini lwebanonda nabagamba neetaga road inventory ebikwatagana ku luguudo ontekera bulungi nnyo naye nabyo okubifuna byetaga ssente emmotoka ekola traffic counts
mulaba tutyabali samugunde edda zibansukumanga nene mbale moto kizita kuluguru okusinza kwa kijos ontegera bulungi nyo kubuzito bwezi twala omfuna bulungi nyo nobala no talinga eh akijo satwe bile hisewo nya hisewo ontegera bulungi nyo neka kati waliwo system ekozesebwa mutere okusanga eringa waya jibatadde mu lugudo ngisazi ontegera bulungi nyo eyebya bakola traffic counts nti babale motoka eziita kuno obuzito bwazo kakati ekimotoka ekyo okukipangisa obupangisa okuva mu yundra bangambye nti kyetaaga miliyoni bisatu kumpi bibiri mwana mu mwana okukola ku nguudo oba lunaku oba buli mwezi I don't know naye ngenda kukwongera okunoonyereza naye batuwadde nti betaaga miliyoni bisatu bibiri nga ana mu munaana Yunra ye China. Okitegera bulungi. Kakati twetaaga okumanya obugazi bwa buli luguudo. Ne twetaaga okumanya emmotoka eziyitako zenkanaki mu bungi ne mu bika. Okitegera bulungi nnyo. Kwe tusinziira ogamba nti luno oluguudo lukolebwe kubanga luli lukola nnyo lukozesebwa nnyo okuyingiza ebyamaguzi lukozesebwa nnyo kwa tuva kwetu waliwo oluguudo nga tezitwala mmotoka nnyingi. Nyo gamba nti ane traffic ntono naye ebitundu nsanvu ku buli kikumi ebyemmotoka birimu wano mu Kampala bikozesa enguudo zino ontegera bulungi nnyo n'olw'ensonga tosobola kugamba nti enguudo zino ozwawo okuzimaintaininga kyobola nti twasabye sente ezigenda okumaintaininga enguudo nga ziwera naye batuwadde biliyoni kumi kati biliyoni kumi tezisobola kumala. Nina kyenjagala mwami Kasiate ajje nkyali nawe honorable nenjagala mwami Kasiate munteekateeka ya KCCA ndaba waliwo enguudo ezifa lwakuba kuyitako emmotoka ezitandiyiseeko kikyetaagisa ku era gye tulimu olwaliro omulembe guno loole erina ebyana bibiri egyeyingire tugirabe paka ku Arua Park egyeyingire paka ku Mini Price tewaliwo nteekateeka gye musobola kukola nti azikoma nakawa gwayagala okutikula ebyamaguzi ebyofuna obumotoka obutono buyingire ekibuga mwami Kaye nga omukulu honorable bwayogedde ffe nga abatwala embeera y'ekibuga ebyo byonna tubikola mu planning kyetulina mu site hallwali ekikeeza genda kukola bulunaku kutema empenda nakukola plan naye buli pulaani gy'olaba nga tugitadde ku lupapula yeetaaga sente kukola implementation nti bw'ogamba nti track oba loole y'ebyana bibiri ekomee namanvi enaapakinga ku luguudo oba olina okugiteerako yard mwepakingi ne warehousing enaabeerayo omuntu sekinoomu oba enaabeerayo gavumenti bw'ebeerayo omuntu sekinoomu ettaka lyo liri wali tubawadde tukolegana naani kubanga Kampala nga bw'omumanyi akomawa ne banda wano banda so bw'ogamba nti akome namanvi atikulireeyo tugenze mu disitulikiti endala so ebyo byonna twogereganya nga department za gavumenti naye era netulirayinga ku bakulembeze baffe nga honne bwe balimu ezo okulaba nti bino ebiteeso oba plan ze tulina bazituusa embuga nezikolebwa holistically nga gavumenti naye ng'ekyo kivuddeko enguudo zaffe mu Kampala zonna tugezaako okuzikola nti zi accommodating oba zikkiriza axolod ewezeeko kubanga jjukira nga bwayogedde mu Kampala muno mwe muva ebitundu nga 7/10 ebya GDP oba esente eziva mu musoro ezigenda mu ggwanika lya gavumenti so tulina okuteekamu enkolagana kulaba nti ab'ebyamaguzi ab'ebyamakolero bonna bajjamu kubanga bw'oba waleeta raw materials ng'ogenda mu industrial area nga ono we tusinzidde olina okulaba nti ojja byonna n'obituusa wano kyova laba mu nguudo zaffe empya zezigenda okukola mu Kampala Capital City Roads Rehabilitation Project enempya ya African Development Bank tusinzidde ku nguudo zaffe 5th Street, 6th Street, 7th Street ne 8th Street netandikire eyo naye oluva eyo tugenda kujja kwenu 1st, 2nd, 3rd, 4th kulaba nti enguudo zetukole eyo zigenda kwa accommodatinga bino ebimotoka ebinene okuleeta raw materials
kata au plani zafe zigena maso kula banti ebi track ebinene binaja musawa abantu ngakaya bajja kukora kumacha bwe batambulira obatu bagambe mu muje kiro muyingire muje mu ebintu mudeyo nimutataganyiza traffic gridlock so zo plans tuzina naye implementation ya plan yetaga musende muna kampala yolwalera yagala kulabako waliwo bibala banti birudde bibala benguudo ekibuzo buli omukya badalina ngate kibangawo egwango okuba n'ekibuga ekikulu enguudo zonna ngaanfu tewali mu Kampala luguudo lw'oyitamu nga lulamu mpozi nga mwami kaya totuukangako ku stretcha wano okuva enaka wali ku spia n'otuuka entindi mpozi nga tonatambula wano ku John Babiha gyemuyita Akashi abe buziga ndooza bakutunda ne bagamba ono musajja tatunagako ebuziga nekonge obeyo mwalo we mwakolayo mangulu akubeeri abanene bangi n'abagaga bangi ate katava ekabuso mbake eweza bonna abantu bafe oluguudo sirukole bwogende rubaga division enguudo mweziri n'abanange bano ewabonebo bali mwezo emutungu ne bali mwezo road nga nojibalideko eze enguudo tuzidabiriza naye atweyongera okudabiriza naye nga bwakugambye ekibuga kinene kilometers waliwo abatunuulira CBC eno CBD anti munaye Central Business District eno enenenenu teri luguudo lwa maramu mu CBD naye nga wanebwalimwezi bwakugambye enguudo tulina network ya kilometers 12-10 kwezi enguudo eziriko koras ziri bitundu 3-10 ze kilometers ezitawera na lusanvu ku 12-10 eziriko koras kilometers rusanvu ekitegeeza kilometers 14 za taka kata webuze tuongere kukora kudabiza zino kilometers rusanvu oba tuongere kutamaka atis bona nga bwe bagamba waro abaina campaign bagamba bona bafuneko oba tugabane so botunira Kampala road yes tuganye Kampala road luguru lwa ferwe tuwenyumirizamu we wa makati w'ekibuga naye ate waliwo ababeera ekisaasi waliwo ababeera emakindi waliwo abali mu kawempo awo abalaba enguudo zaabwe nga si za koras nabo ne bagamba atis naffe mutere ka koras tuwone ku nfuufu tufune we tutambulira ng'abantu abatambuza ebigere mabodaboda gafune we gatambulira n'emotoka zifune we kwaki we zitambulira so ebyonna nga KCCA tubitunuulira ne tugamba katukoze tutya ne tukola prioritization bomara okukora prioritization eyo n'okola budget n'ogisindika mu babaka ba parliament kugisa mu budget committee ne finance committee obasabye bilioni 10 bakwadde 10 onere bali mwezo sinti baagala kukotogerera oba tebaagala kuwa sente ezo ngegwanga kubanga nabe ebyobulamu nabo basabye aba ministry of works nabo basabye aba ministry g nabo basabye ninga akasero ka government akamisente sente zona bayino kuziplania kola bantu buli omu afunako ona bali mwezo waliwo sente ezewolebwa ezaze obazaze zatu sesimanyi okuva mu African Development Bank zatu kadda naye olwalero ku nguudo ezogerwako nga mutulaga mugenda kola kilomita nyingi naye kateri yenguudo already lwagwa oluwedde ku mpagala tuyo oluguudo nga Salama Road bwe mutugattira ku kilometers ne mutubalira tukoze zino tugenda kola zino ninga lwenguudo kumpi lwonna lwakuddamu ku senda busenzi enguudo ngezo munna Kampala anasigalanga mu mativu nti atsete ezo zakola bulungi ninga te mulina kuddabiriza okuddabiriza kwe kusinga obungi sebo njagala okutegeeza nti African Development Bank tegeda kuddabiriza wabula kuddamu kukola reconstruction ontegera bulungi nnyo ku sente nyingi wanakyo wekiri ekyo nti emiwendo gyo African Development Bank tugenda kukola yali e planning dwanga yakola enguudo kilomita nkaga mwenda kakati ku nkaga mwenda ezo ne President Museveni n'asaba nti sente ezaali eza buses kwaliko eco-friendly buses 50 kati bus sente ezo zigende ku nguudo era kwe kuteekamu oluguudo ng'olugenda ekiteezi
kwe kuongeramu olugudo olwakirao kila road yao kwe kuongeramu headquarter ya fa kwe kuongeramu olugudo oluventinda paka round about yawa ya yechasi nga kundelao otegera bulungi nyo nengude endala nkwade zawa u otegera bulungi kakati oja kwesanga anti atengude zimu ziri dio college we nti engudo bili zigenda motoka bili zigenda motoka bili zija kuliko walkways kuliko bicycle lanes kuliko ebitala kuliko obutale kugamba iyo na project LM ya African Development Bank Kampala wano kisoboka echo kigenda kule andi kati ze kulire engudo totia nkulya maintenance wengudo kati osagala otira tugenda ne duo college ayogedde ko ili mu constituency eri that was yatandise Port Bay Road na kawa kubitara wano mutu mwatemye butemye miti ogwedinda kugenda kulaba tosima tosuna asatu mukaga twakora ke miezi mukaga tosuna miezi esatu tosuna ngugambye atakati mbali bubi kubanga wempita era nabagambye netaga meeting eri serious nerero mbadde njogera ne engineer olo sandi badde siru monitor neri uri mu constituency yangi kati wali kusaga saga nti ate bali mwezo olugudo ate bali demu gundi nedda bagenda kungwa ako tugenda kola engudo kilomita 72 kilomita 72 zibanene honorable tugenda wanswa Greater Kampala and metropolitan area tanye bongama ti olugudo mugenda dukola ngaluli dio kale twala 2 luli tabiri mugenda kuteka ko walkways mugenda kuteka ko obutale wajja olugudo project se muli mwa eri wansi siye jemaatu wansi egenda kubanga eri wansi ngo muntu tolaba kumwala yes wano ne wabera wa maluboza agajanga gama tia a sente nyingi nyoze mwadumu dokola kilomita emu echo tuli mu investigation Lord Mayor yaleta petition mukachiko mwenyini mwentula era najja na presentinga kati twayita executive director najja kule presentation ya demo ebibuzo bino otegera bulungi nyo na yakachiko kachuse ba membership yachuse kati tugenda kudda watu okubantu bayita kudda mu buto okubayita okubayita okulama abantu banyonyola lwachi cost rates ziri waguru okusinzira ku Lord Mayor mfuna bulungi nyo wali justification yabasolo kula tegera bulungi no muntu alabanga kino ekirudde mwogedde ku sente ezo okumale banga plani muzogedde ko na ikiringe ekirudde wenyo nge bongambe miezi mugambe ya 3 mokaga okola lugudo ngakiringe ekirudde nga sente za gali sigundi sika gali nti ogenda kwa wanga mbwanzi gundi no ofuga vuzida olugudo lulike mitendera mutegera bulungi nyo olugudo lukolebwa singapulira layers ezikola olugudo wandi today njo olugudo wetu okwesa nga wetaka consolidation yeta kubutaka nili consolidating nga tulitaddeko weito to compacting ze mutegera bulungi nyo olugudo lwetaka layers compacting am layers waliwo subgrade sabu base base ezonal layers ontegera bulungi nyo then wearing course eyo kungulu eyo egenda okusembayo kati oku preparing all that ngate muli munde inokuteka mu design ontegera no manya anti amazi gavako no manya anti robian capacity jina no lesonga eyo lugudo site chintu echangu onalaba kati enfufu ettaka lye mwatadde mu yasubira ye binakolwa ddi nda kakati wali wote bayita forward maintenance kungudu ezimu nchyo ino kulu flat list motorebo nga planning go kola na hilo vene motorebo kati ebinye ebinga nga tsifite meka limi hwana tetugenda kubagamba mwena muve mu Kampala tukole ngudo za mukome nga tumaze tetugenda kubaze mu kibuga tumude byalo nga nzinzire ebuganga lijembo irukunjiri okome ngo lugudo lumaze engudo tuzikola nga mwemuli bana kibuga so tuyina okulaba nti tulikola motorebo nga honorable bwagambye nti muyitawo musobola okuyitawo nenga eri tukola ekyana madala ati sebo wetuba tu preparing ekinnya kino nga tugera kisiringa osooka n'osala n'osala n'okishepinga otegera bulungi nyo n'oteeka mu feel back feel n'oteeka mu feel otegera bulungi nyo n'oteeka meta n'okompactinga otegera bulungi nyo kati ate n'olindako di compacting da bulungi kama motoka niziyitako ofunira ddala compaction
compaction ye malira dala mm. ontegera bunji nyo mm. kati nolyo kojja noteka kochi primer egendo kuyamba kwata okwanyaganya ettaka lili nechi ne colors byo nebyo bisubira mu banga chi nedda kati ebyo bikolibwa mu kiseera kitono nolyo kubanta olusi sente tuwaba ofuna bunji nyo newe sanga anti twasimye ebinya twabitadde mu fi twabitadde mu ttaka eryo byo yitettaka madam better gravel otegera bulungi nyo nze ndabo olwalere nkuba bwetonye waliwo wempise kakati nga kajize bwe kakati kankujire lwaki nedaleka leka mujire yokano tulina uzibunene nyo era ngenda basaba tukole tulambule abo bonna abazimbye mu ntobazi nga balemesa amazzi okutambula bwe twogerera taata tuwachali mazzi gava chambogu negasala olugudo negagenda mu china wataka chana iraka tuwogerera swampe iyo nankalu yakaze ruachi kubanga abantu bazimbi gola olugudo ne chambogu ebade swampe iyo na amazzi tegacha sala chovala andines bambi enakwezu gasala kone saba sadde kwaka nata subula kusala kakati tweta gokugulira amaziga olugudo lufa mazzi ekyambogo woyogerako olaba webakola awe ekyambogo awali petrol station owa petrol station yazimba ekisemiti nakiteekawo era nawulira of recent ngate yunra eyagala egule akazimba akali awo bakamenye eyiseewo omudumu ogutwala amazzi planning bayitaba nayombako ne sudiru era nkwagala kubagana nga National Water eyagala kuyisa osuwa line sudiru yafuna kukuni nga saba kaumbe kamu mwotekala bulungi nyo amaudi ya wani mwaga kula wano nga mpagana ni sudiru wali ne mwaga tugenda jisa au kuchifuba sudiru nagawa mwina kumbala kumsa sula nenga wagamba tuwawe na mita tano with this mwotekala bulungi nyo ayagala bilioni ya cent. So nchitwale nti olwamazzi obuta kulukuta gakoma weno gakoma ne submerged olugudo ne submerged olugudo muzikize mbawo information ninyira ku kafuba kama kali Ministry of Lands nga tu mu public hearing ewulirize ensonga ya freehold titles oba ebyapa ebiri mu kinawataka swamp nga Ministry of Lands esanze nti mukina wataka swamp okuvaawo Kyambogo mpaka eruzira wegakwatira n'ennyanja muli mu freehold titles nkaga musatu nera ne baturaga bani abaina titles ezo agamawulire timwagakora nenga amanya agali omu mahitirifu obamanyi nawe obamanyi leka kwewunza nti kati bobo ina title mu lutobazi siro ka olwa kina wataka swamu mu Kampala mulimu entobazi mwenda ezandibadde ziyamba amazzi gwera kukulukuta ne gagenda mu nyanja na rube yake kubanga ekibuga kyaffe ekirungi kiri mu mki mu nsozi undulating hills kubanga wabeera olusozi wabeera olutobazi wansi naye ffena tusenze mu ntobazi ne tuba nakwekyo buli anywa akacupa ka mintu nanga kayina wano asura byona nibigenda mwara juzi waro ka video ke kayisemu ni mukaraba nga waruwo mu mukumba dembe aina abantu abaka mu mukwata nera ba mukwata bwenjogera katatemera mabega we mtayimbo twamuvunana na yindi wakubecho chali ku video neba na kibuga naba turaba kati rero fena guno muze tugwina sebo nga olugudo lufa mazzi tobola abantu batulukola bali wati baita kamba otegera bunji nyo nirubera kweruti eno luyu waneno lukola chi luyu wa kubagala amazzi gaveko mangu omvuna tetukola lugudo nga lutambulira ka amazzi no kati olante ni wabera yo mukutu neno wabika gatambule neka tuwe twogerera entobazi zonna bachali baziriddewo nga tetunna tunulira baliddewo ntobazi zodre iyo drainage system ya mje mukola ku ngudo esanide kati drainage ni wetandi baddewo nnyo nga amazzi gano gaina we gatukola chi we gadda we kama kulugudo gaina we kalala chi ne problem atale moje jam omukulu ono there no problem kwanga bagaba plan bebakiriza development so genda maso
singa agamba nti usidiri waya wa house yote ja kuzimbibwa otekela bunji nagamba bondi yenu mwazime kwama bonds wagena webanda una kati wajude bonds baye takaliri nye kati bonds eziru waguru kasozi otekela bunji nyo kati amazi wagage nateka da kulugudo uluko neliba submerged for hours paka amazi wagage infiltrating nika sipping wansi nika luka gatambula kuka nika gatameji nze structure entoba zitulina mwenda ezandi badizi kumulira mu amazi yes. Baba afuna mwe bya kumulira mu galuka katambule mpola mpola ngakali filtered gadde mu Lake Victoria baba afuna mwe bya apa byasazibwamu tebisazibwangamu na chile izinga omfuna mulundi nyo ne kufuya parliament ne batweta ne mbadira ne cabinet minute esazamu entobazi ontekera mulundi mwami president Museveni oluvanyuma ne yechusa ndibagenda kusaza amuntu bazi zaba bazimba amayumba buyumba ne abazimba industries ne gundi baba wadde simanyi miyaka mukaga simanyi amalo kujja mu sente zaabo ontegera bulungi nyo ne okusoka yali akoze decision yo cancelling titles nalabyeko memo nayandikida attorney general nge gamanti ebyapa byo ne byakulibwa muntu bazi bisazibwemu ontegera bulungi nyo na ye tekinaba kola ki kolebwa mwami kasiate bizibu kye bisingo kutawanya Kampala nga wetuogerida wano. Katandikire kwecho honorable chabadeko nti amazo kurukuta. Gasa ngo kusomoze banti fena tusenze muntobazi. Nengo uvude kwecho okusasa nyaka sasiro. Mifu biyatu bade ngata sasa njibwamu. Oliava wawe awaka. Nga inaka sasura kukuta na ye. Arabu umwara mwamusura. Oli ari motoka nungi nsaja anyweda akachupa kaminota akasude wabweru bwebe robu chupa mutwaro gumu mukambara kumanga abantu libanje gwera kwa mu ne katwaro abagamba naye nafi kasaso tumuyiwa okubanga mwinga kesisi eti mutteredeko wakasasiro wegenda honorable bari mwezo atandise nokubagamba nti juzi wan mu constituency ya launching ekimotoka ekigatheringa kasasiro na ye bosunula constituency ye nechimoto kechimo of course tsobara kwachi kumaro kasasira aliwo neka nkuli emyeze esatu emabega KCC ya launching emoto kabipya ngebisinga capacity ya honorable bari mwezi mirundi esatu emoto ka 10 nebisanga ebimoto kebirala 12 yetu inebi kade we moto ka abiri mu bibiri kusupply kusortinga divisions afi etan ndistegeza mu KCC ye mwine motoka bina minimum ebiri mu division ne jukira na abiri mu bibiri muri division ya moto abiri mu bibiri no okay. Fena yeah. Wamu ndake sisi tuna garbage compressor trucks za 10 tani nda 10 tani motoka buri chimotoka ijo ya tani zimeka tani zinga 10 exactly 10 15 I don't have the figure right at that kati jukira twastegera konti capacity ya feno temara kusinzira ku bwetavu tuinange kibuga ne tukiriza abantu sekinomu ne batwe yunga ko mugadalinga kasasiro chovara bunyu company zingana bugabo update namwe ba binit gasia nabantu abarabwe batu banji bu division ne ima abantu abantu afende ne tuba kubira omuranga ntiba naye tumanyi time table ye moto kabya febwe bita mu division za mwe murete kasasiro muteke wana abantu bajja kumutwara saba abantu butawuriza muranga gwa iyo na okona ko kusomweze bakutsanze mwami kai bwuvude ko mutu gamba nti kibuga chafe kiri munzikiza kwacho chenyine chakasasiro ngatonda bakivako challenge era leryo mulina kasasiro ono gwetula bako wa wano kunguru eliyo kasasiro jali nga wazibu okutuka nga access okutuka yo kumujayo na iwa chali kizibu nga mikai e watu ke nkota yetoke toso agamanse so kutuka yo kujayi bisaniko oba ebiwati debyachi yetoke nti gwe joyita okgende wo so akubona kuyita wo kujenda kujayo kasasiro wo so sagara twe tufune excuses zona nti nze wendi kasa emoto kacha kasasiro kituka yo nga ekusengura ekutwara yo ya tu banafe makampuni aga private aga webo omulimu tugeze nabugabo up deal bagamba bakole ekiri extra ne kuchemu basasula
lwaki nti batuuka awamu tebatuukika amakubo tegatuuka yonga balina kufuna baana bagende bamukimeye eri bamuleete nti eventually tumalirizanga taninga lukumi ziti lukumi waliwe zisigalayo nga tezivuddeyo waliyo tunideko ku motoka ebisaji ebikolekitinga kasasiro waliyo tunideko stage ibirimu byo nebisinga bibi so ebyo byafa makubo gafe byafaji babuze anti nze abo abakugamba ntibatuka jetubera be motoka byawe bifana bitya nga bwentera okubuuza abapolisi bagamba Simon emotoka yo teri road wa omusu nomubuuza naye n'oluguudo lulikawa so naawe mubuuza oyo agamba nti emotoka yo tesobola kutuuka wetubeera ye emotoka yo efaanana etya naye nga tuvudde ku ekyo mwami kani tusanga okusoomoozebwa okulala juuzi wano pulezidenti yalagidde n'atuwabula nga KCC nti banaye ku kyakasasiro mufune garbage skips buli meters 10 or 2 mita bibiri muteke garbage skips ate nga kyalina kutandikirawo immediately naye jukira kyetaaga sente yagenda okyogera nga amanyi sente gye ziri nega mukama wange ngaagamba mumbuulire oba kikolebwa kubanga mwe ba professional mwe mutwala ekibuga kyaffe kino nzeeyo mbawadde idea nga mukulembeze w'eggwanga neka tumutuule mumpe plan oba kisoboka ekyetaagisa kiki neera kyetukolako twamuwa ne budget tugenda kulaba ensimbi ezijja tulabe nti ekyo tuteeka mu nkola naye kwe zino entono ze tulina zi garbage skips ate tusanga okusoomoozebwa nti emirundi emingi ate bannakibuga tubibba zo sente ezammwe zikola ki mwami kaa bannakibuga be babba ebipipe ate kati omuntu ava Kongo n'ajja n'abawa n'amataala anti mbadde ngenda kuyingira ku kino ekyamataala ge tuteeka mu Kampala ogamba nti ekibuga kirimu enzikiza wano ku luguudo lwa Naira Avenue kuva wano ku Garden City n'oyambuka mpaka ku Sheraton ebitaala twabiteekako solar powered abantu bawalampa waggulu ne babayo solar panels ne baba balbu ne basima wansi ne bajayo battery kakati yao anindako waliwo ne section z'endala wabwerwa you know segenda kwogerawo ne womanyiwo nti bate manepo ne bajitwala oyo tasoma omuntu ava South Sudan najja mu Kampala kuba solar panel abeera muna Kampala munafi nange kati yawe nebuliza mwami Simon kwekusomoze nti omusajja nga kayo wa mawulire omusajja nga Kizito eyetundira amasimu ge alina busobozi ky'obuwalampa najjayo waggulu ettaala n'atema wansi najjayo batule mwenga temulinawo wadde bakuumi bamala balondoola nsonga eyo nange ekyo ekintu nakibuuziza omukuumi ku geeti emu ne musanga awo awo ku UBC ojja kunsonyi eka nabadde njogera naye ningamba yemmwe muli wano mukuumye ku UBC naye amataala gali wabweru abantu bagabba ne solar panels nangamba aba bagateekako be bagabba ningamba oo abagateekako be bagabba ningamba juzi wano twalaba okusoomoozebwa nti waliwo abagenda ku detach za police oba police stations ne babama emundu ne baataking kyogezaako okungamba nti abapolisi bennyini be beyataakinga kubanga mwe mulina obumanyirivu ku by'emundu nagamba abo babeera rebels nengamba engeri gy'osanze nti mupolisi tagenda ku police station nabba n'oyo ateekako amataala si nti teeka nti alina okuba nga aza agabba si nti buli omu ayina emmotoka yabba parts z'emmotoka wabeerawo omuntu ng'alina empisa ensiiwuufu ate vawuna kubba amataala gugwagamba tugumanyirivu ate manhole covers ekyo nakyo kyaga kugenda Makerere kusoma okuteekako manhole covers n'ogyenkya n'ogibba naye mulina emmotoka mulina abasajja ababeera ku mmotoka ne bayoola nnyo abakazi abatunda amenvu ne bayoola ab'obumaso abenjeyo abatunda ennyaanya abasajja abo lwaki tebalondoolako ekiro ne tubalaba nga bapatrolinga babakeyo kwaba abawalampa emiti gyaffe neera waliwo betukwata naye jjukira abantu baffe ba law enforcement si bakumaddembe osegere tulina ba law enforcement officers baffe 16 juzi wano bakava mu training ekyankwanzi ekibuga kyenkana ki obunene abantu balimu bameka so ku bantu baffe 16
kumatara enkumi n'enkumi getuina tuandikoze capacity ya foroze esoboka nyamanya tebagateeka nnyo ku bakazi banabe abinyanya abatone nnyo madam kama wange byana tubikwasaganya tetsoba gamanti kati bano tubaveeko kubanga be batono kubanga nawe kaya singa gwapangise nyumba oba upangise omulyango ku room street osasula sente mu dollars ku rent wano mu kibuga Kampala ngoine byamaguzi byo munda oli najja yeta sasula rent akwara ki naye nateeka stock yemu wabweru kubaraza yo ndoria ingere saati yo jo wantunze emitwale etano kubanga oteeka mu markup ka rent nebira oli ajitunda ku mitwale esatu gwali mukiriza nakora nera gwe kenyino ogenda kwekubira nduru mu KCCA tubana ibana abatemenga batususiye ku manonyeze ekifu kibabera ne batuve mu maso kwigamba mwena muri bantu bafe kayo weduka ne Simon omutembe iwawe chobwana byona tulina okubikwasaganya naye nga sivude kumulamwa guli nti nafe bana kibuga twekube mu kifuba twedeko waluwe empisa za feze tuyina ate ezityobora kiche twagala ngekibuga ekirungi twagala ekibuga nga kitangala twagala ekibuga nga amazzi tegakulukuta mu rugudo twagala bukimunga kirungi kiri maridadi nefe kenyini abantu kinomu genda wali ku room street yetwakora tukoraho nani motorized way ntugenda kutekako ekibangirizi oba ekubo mutabera motoka abantu batambure barabe kubimuri bakore iki oli agenda simura akedi najo amazzi gari gamazo kusimuza eduka lye mu akedi nagayi wawo mwimuri byafe nebifa kubanga muri musabuni oli nayoza overoye naja najiwani kawali aha kwe gamba nola bantu empisa zafe ati nsimu funyo kusinga nebisore ebiri mutali unabwa mwezo ngasina mu kibuga ninda ku mwami kaye njagala abantu bano twegulirire ngaba na kibuga njagala ngenda kutta wotu kyali nobudde tuine empisa ze tuino kubera nazo mubera mu kibuga mwemba bwezo kimanyi tubobera mu na kibuga ati tuino kubera empisa ezifana ko ne nebisore mutali nze nkimanyi bwale empisa za feze tuina nti ebisore bitu bitulabagamba banaye abantu batuse ku point ten so tweddeko twagala ekibuga kyaffe mu bino ebitone byetusobodde okubakolera singa tubikuuma ne tubyagala esente ezandigenze okurepeyaringa ebitaara kuzaako manhole covers zandikoze ekintu ekirala ate kituyumiza Lord Councillor Mikdad akiikirira mu Lukago e Makerere University wotuukidde nga ntunuulira sente ze baba wantono era ebizibu ebimu byetulaba mu KCCA mulina sente mulemeddwa ebimu okubirejuletinga biveemu sente ezisobola okuyamba ekibuga one muluddewo nga muguluma n'etteeka lya billboards ebyokunguudo myaka emeka tebivaamu sente abantu balangirako naye nga wemuli omusaala babantu balowooza bamufuna sente nyingi naye nga tuliko bagambako abantu bale batwongere sente batwongere sente mulemeddwa okubangawo ebireeta sente okukola ku bizibu bya Kampala kakati nzikiriza namuse kubatulaba abagoberera programs zino mbebaza nnyo okubeera abajumbize kubeera nga batunula yadde obudde butambudde ne baba nga bagoberera ensonga ez'ekibuga ekisooka kya byonna nze njagala kukonsidinga nti bannakampala tubalemereddwa mu buweereza we have failed on delivery of services bintu bingi ebitambula mu KCCA oba oliawo bubeere nebbali usooka ne weebuuza naye lwaki abantu abo tebakola akantu kano nekavaawo bw'otunuulira ku kya essente entono ze tulina njagala nsooke mu nsonga yo gy'oleese nkone ku kintu kyetteeka lya billboard okugeza nga source of revenue titubadde tuluddewo okulimaliriza then nzire n'ekyokuba nti tufuna essente entono ekyessente entono Kampala eteekwa okuba nga econtributinga ku consolidated fund oba mu revenue collection w'eggwanga national over 75% ekidda mu Kampala okugikulaakulanya tis not even 1% era bbanga lyonna tubadde nga tusaba nti ku ssente ezikolekitingibwa mu musolo mu Kampala mugiddizeeko
at least ebitundu tundu bisatu ku buli kikumi kwebyo byekola ki byebawa. Nti ne billboard gyoyogerako mu kaseera kano etteeka twalimaze, ne ssente nga bwe tuzigenda zikuŋŋaanya mu billboard, nga bwe tuzikuŋŋaanya mu property rates, essente tuziweereza wa ku consolidated fund, ssente yewamu. Kaakati bo ne basinziira eyo ne bagamba tubawadde zino. In fact bagenda ne batuweereza zino zi budget call satula, naye ng'oredi ssente baziyamakinze mugenda kukozesa zino mu pulaningire mwezo. So twali badde tupulaninga, ne batugamba nti okusinziira mu nteekateeka zammwe financial yenu mwali etaazi ssente mmeka okusinziira mu nteekateeka zammwe. Tatwetaaga akawumbi one trillion something, mukozeseeko zino. Naye bajja batuwadde ne bagamba kati mu pulaninge. Bwe ntunuulira ku bwenzira ku kintu kya amateeka ag'enjawulo, ekisooka tulina ekintu ekirala kye tutakoze mu ludda olwo olw'oku broadening the tax base, okugezaako okugaziya ekitimba, ojje wano omusolo, ojje wano omusolo, ojje wano omusolo. Tulina ebintu bye tutakoze. Ebintu ebyo mwetobeseemu ebyobufuzi. Ffe kyannaku ffe tuba bannabyabufuzi, ffe twogera. Bannaffe bano ba Simon beewoba emikono gyabwe misibe simanyi. Otunuulira awantu ng'olowooza nti awo wasobola okuvaawo ekiyamba ekibuga. Nene ne basiba ekikookolo ne bagamba temugenda waawo. Okugeza. Bano nga be bagamba temugendawo. Yes. Nenga mwemulaba wavaawo ssente. Tuyina etteeka lya boda boda, public transport. Etteeka lya public transport n'essaawa ya kati listolinze mu engineering committee. Ng'ekigendererwa of course mulimu ebisale, aba boda boda, aba entambula endala zonna eza public be bigenda okuba nga bikola ki? Nti owa boda boda ne bamugamba akuwe siringi bitaano olunaku. Gi omutwalo nga gumu n'akuwa omutwalo nga kala okuwa omutwalo gumu n'ekitundu omwezi. Operational tebakirina buzibu. In fact nze nali ku kakiiko kwa ad hoc committee eyali enoonyereza mu mivuyo egyali gyetobese mu kuwandiisa okwa boda boda. Mba mukujjukira okw'emitwalo omukaaga. Aba boda boda nga bali willing okuwa emisoso bakkirizibwe okuoperatingira mu kibuga. Muba mutandika bwe muti ogenda okuwulira nti waliyo eddoboozi lyavudde wagunwega mu nviire kuba boda boda. Aba boda boda buba kugamba twetaaga mujje gye tuli tumanye essente ze tulina okuwa, naffe twagala tubeere ba mugaso kuba twagala tujje okubabuuza ku binnya ebiri mu makubo, amakubo agadobonkanya gakoze gatya, nga naffe tulina kye tukola ki kye tuwaayo. Lwe twakuba olukuŋŋaana olwasooka, consultative meeting, deputy executive director ye tuliitira poliisi abawanvu n'abampi ne military empale ne bazisika, temujja kutandika. Ordinance intended to generate local revenue. So bano ba Simon bwe bajja wano basiiga ekizigo era muwulidde wano nga agamba ebintu bya batres maya batre mataala, but no, that is a decoy. So nga lwaki ebintu ebimu tubaawo n'amateeka okuregulatinga n'okulungamya entambula z'ebintu, tetulowoozayo nti abantu bonna bajja kweyisa mu mbeera to act in good faith always. Tekibanga weekyo. Ebibuga kyovula tuba n'etteeka. Tuyina the KCCA Act, even when abantu betina abantu bakulu, buli omu yali badagamba oli sijja kumuyisa mu maaso kankole bwene. Naye divine okubanga they are presumed to be of sound mind, leka tuteekewo etteeka lijja kulungamyanga bwe banaakolanga. Kati tetuyinza kugamba nti obuweereza bwaffe obunafu tubwesigamizza ku munnakampala oba omuyaaye yagenze n'ajjayo battery. Ffe kitukakatako okulabika ng'ekibuga kisigala kyaka bannakampala kye batugamba. What about enguudo? Olwaleero nga nzijja wano ntemedde eno mu industry eri yeeno, ebinnya ebirimu ne bokisi webiti, ekyo tukinnyonnyola tutya? Era muyaayi yajje wa zafalte. So waliwo obunafu, mbadde mbuukidde naye nga waliwo ekiri kye mbadde njogera ku tteeka lya outdoor advertisement. Ogenda kujjawo njagadde honorable asooka ayingiremu ekyo. Abuuzizza awo obunafu mu Nakampala bumukwatirako wa? Si bunafu bwammwe abakulembeze? Kakati tusooke nzikirize, nsooke wabuuzizza kasya ebizibu bya Kampala. The greatest is
garbage management. Singa Kampala nekwata garbage management nejitereza, ndoza tujja kusavinga sente nyingi nnyo malwaliro, tujja kubera nekibuga ekinyirira, air quality tujja kubera ne amulembe. Kampala is one of the dirtiest cities in Africa. Yatugambye balina ebimotoka 22 buli kimu, an average china tani 10. Kitegeeza nti twetaaga trips 12.5 kubanga tugenerating tani ezakasasiro 12.5 buli lunaku. Tutwalayo okomeka 48% ezisigadde ezo zezigenda myala nezijjate neziyonona enguudo zino zitukoze. We kugambye nti the greatest kubanga kasasiro ayonona enguudo. So tutadde trillions of money ku nguudo naye olwokuba nti kasasiro abantu bamudampinga ayonona. Singa tujjawo ekizibu ekyo ekya kasasiro netugamba netujjawo kino etteeka lino eryakolebwa mu 2006 nti polluter pays, ontegera bulungi ageneratin nga yasasula. Netugamba tukutte sente tuzitadde mu kasasiro, tukutte abavubuka b'ebitundu tubawadde emirimu okujja kasasiro mu nsokola eyo, buli parish netujuwa omuntu netumuleeta netumuteeka kale mu bipipa bine byemugamba mujja kuteeka wano. Ontegera bulungi KCC nebanga evunaanyizibwa okumuggyawo okumutwala luddawa. Abaana bafunye emirimu at the same time kasasiro avuddewo, tagenda kukosa nguudo zaffe, tagenda kuleeta bulwadde, tagenda kufuula kibuga kiwunya, tebagenda mwokya kwonoona air quality. Kubanga kati wetwogerera air quality ya Kampala y'emu ku zisinga obubi. Ontegera kwegamba nkugambira nti ekisibu kya Kampala kisinga kasasiro. Nalabye essanyu abantu lye balina ng'emmotoka yange eyingira munda eyo nejja kukuba nti kasasiro kubwerere. Naye buli lunaku spending emitwalo 24 trips 2 nga tusaddeeko maintenance ya mmotoka na birala 24 buli lunaku ezo ziva mu nsawo yange. Nendabirira ddala essanyu nze ndowooza that is the way to generate nga kasasiro tani ezo tuyina emmotoka 22 kitegeeza tutwala tani amini tetusobola okugyawo nga buli kimotoko kibalidde gundi 2 tutwala tani 24 zokka. Kunkumi biri mu bitano. KCC yasobola okujjawo kubanga emmotoka zikola trip emu oba 2 si bwe kiri sebo. Ekitegeeza tani 24 maximum. Kati ne bali bawe 24 bali abalala. Kati ze tani 8 mu 8 tani 10+ zisigala mu bantu ne bazookya. Naye nga garbage is garbage. Nga tachalina mugaso. Tetusomeseza abantu kukozesa garbage as a resource. Ebya recycling ngogera kubyogere. Mutegera mungi nyo. Era ngenda kutwala team njala kusaba Korea. Wanda genda yoko. Nenda bengere jiba treating amu garbage wabwe. Ntia emimere leftovers bazi separating ni bazi teka zoka. Era bayina boilers ezifumba leftovers ezo. Mutegera mungi ni bazi kola muu. Nziite chibu pellets obwe mbizi wategera bulungi nyo obwe nsoro kati binebirala plastics neziddayo obalu standing sene police nge wachiri e Canada nti mukibuga buli agule chupa ya amazzi alekayo nusu oba 2 ajiza naz wachiri noze jaman ne Canada Montreal nagene Montreal mchali echupa buliwoza chupa bakwa sinso mika bibizi kati oyo naji kumirawo nti chupa tebachazi sula wotanywa naji sula kwanga mani egera kuva mu sente asite zisigaddeyo ne walo cases ebyeremedwa ndoza okuteeka mama wanu mulina echi station echa recycling imabiga wanonga ku water one awo. Nekafo katono nnyo ne bwe bakulaga bye batwalayo ng'ate ebivaamu nze natuuka yoko obrisend bakola envunywa enkoko ze zirya bakola ebintu ebyenjawulo naye nga bakugamba private company
ye yapana yakola partnership ne KCCA ninga bulabo obuntu obuliwo lwaki bino byetulaba ebisigalayo tebabijayo kubanga mulimu ebivunda babisotinga lwaki iyo tebagizaamu manyi oli mutufu kwegamba twetaaga innovation nalabye omwana yakoze ekyuma oze kikwata oba kikwata babbi bamita Anatoli yasinze African Award omwana muna Uganda singa tuteekawo KCC ne muteekawo ontegera bulungi nnyo nimuyita abantu abasobola okulowooza ku solutions ndowooza twandibadde tulina we tutuuse office ezolaba mu City Hall ogulawo oluggi n'osanga abaana nga batudde omu tugendamuzikirize tusooke tuwumulemu bwe tukomawo we tujja okutandikira tukyalaba national agenda zabike katudde